Abalabirira n'okulwanirira eddembe ly'ebisolo aba Uganda Society for the Protection and Care of Animals balaze obwennyamivu ku lw'engeri poliisi gy'eyisizzaamu obubizzi obuto obusuuliddwa ku Paalamenti enkya ya leero. Obubizzi buno busambiddwa abasajja ba poliisi era nga n'obumu bufiiriddewo. Okusinziira ku Alex Ocheng omukungu mu kitongole kino ekirwanirira eddembe ly'ebisolo, okusamba ebisolo, okubisiiga langi n'okubiteeka mu bifo mwe bitalina kubeera nga bwe kikoleddwa amakya ga leero, bino byonna bityoboola eddembe ly'ebisolo era nga bimenya amateeka. Wabula ng'amateeka agaliwo si makakali kimala kuvunaana abantu baba bazzizza musango guno. Today in the morning, for our beloved animals, innocent animals, is not right. This come because of our law. Our law is not strong enough. There's no punishment, is there just to pay some penalty, then you go. Ayongedde konti, bonge ekitongole baluddenga bawandikira gavumenti ekole nnongosereza mu mateeka gano, wabula nga mpawo kikoleddwawo, kyokka nga kisaanidde amateeka gano galongosebwe ku lw'obulungi bw'eddembe ly'ebisolo. I will urge government if we can see what we can do in the law, then to see if our people can stop doing cruelty for animals. Okuyisa bubi ebisolo mu mateeka kibi nnyo, era n'abo abeetika ebisolo ku motoka, abeetika ente nga bazisibye bubi nnyo, tujja kubakwatamu. Tujja kuleeta amateeka agabasiba agabagaana okuyisa bubi ensolo zaffe. Ekitongole kino kikunganya n'okulabirira ebisolo ng'embwa ne kkapa ebiba bitayaaya ku makubo nga kw'otadde n'okutalaaga mu byalo nga bajjanjaba ebisolo ebitawaanyizibwa endwadde ezitali zimu. Okufaananako n'abantu, ebisolo nabyo birina eddembe lyabyo era nga teriteekeddwa kutyobolebwa. Wabula ng'ekirina okukolebwa kwe kuteekawo amateeka amakakali ku bantu abo ababa batyobodde eddembe ly'ebisolo bino. Kulwa Kingdom TV, Madina Bukera, amalindirira.